bwegenda okubeera ng'etambula. Tukuŋŋaanye ne bannamawulire babaddewo ab'enjawulo nga tutemaatema butya bwe tugenda okugitambuza show yaffe ey'okulunaku olwo, musobole okubeera nga mujja mulabire ddala ekyo ekituufu kye mugenda okubeera nga musuubirira ddala. Kale nno bassebo ne bannyabo, tuli wano okubategeeza nti ng'ennaku z'omwezi lumu tugenda kuleeta international artist wano ku Laston Garden ayitibwa Awilo Longomba. Awilo Longomba y'omu ku bayimbi abatukonkonya endongo entuufu eyatukyamula ffenna bannayuganda neva kuno mpaka eri kaakati Masaka ebadde esigalidde nnyo emabega mu nsonga z'okuzigireetera ba artist abali international. Ne tugamba neddala mutuufu nedda lwaki abakulu ne bagamba nti nedda kabalowoozeeko ne ku Masaka kituufu Awilo ajja mu Uganda naye agenda kutabaala ebitundu ebyenjawulo naye nga bitono ddala mu Kampala, Gulu n'ewalala. Naye tugambye nti ddala mutuufu era ne ku mulundi guno ddala Masaka mbwera esigalire tugamba singa kukkiriza kintu nga kino mu butuufu era tubadde tuli awo ng'omukisa nga bagutukubako. Bassebo ne banyawo tuli wano bategeeza nti nno oluvannyuma lw'ebbanga eddene ndowooza twasembeyo okufuna Ivon Chakachaka, kati tugenda kufuna Awilo Longomba. Mikwano gyaffe mwenna abawoomerwa endongo tubayitanga ennaku z'omwezi lumu mujje, Awilo agenda tukubira endongo. Tagenda kutambula yekka, wano waliwo abaana ba kuno era bakuba endongo nekola kineenoga. Abo bakkiriza ne bagamba nti nno kabasookewo batereeza olubalama ate Awilo Longomba ajja akole ki akyankalanye. Misa Kisemakula kwali, Ronald Mayinja kwali, Stabwa Natolo kwali, Suna Ben kwendi olumaliriza Awilo bwati ng'ate tusumulula nga tukkirira mu vibe zaffe zino ezaffe ez'ewaka tuvaawo ku makyanga akasana kaase. Mikwano gyange mwena mbayita mujje mubeewo olunaku olwaleero tuli wano nga tukakasa nti ng'ennaku z'omwezi lumu kigenda kubeera kijjo biddala. Mikwano gyaffe mujje bane mujje tukube endongo. Awilo si ye muyimbi gw'ogamba nti nno ogenda kumusubwa oddemu omusanga ekyotera mu bbaala. Ono bw'omusubwa amanya nti emyaka gigenda kwekulungula nga tozzeemu mulaba. Mujje twegattire wamu ffenna tukube ku ndongo ey'enjawulo ku lunaku olwo. Tweyanza nnyo tweyanze okuyingira posita yaffe bweti bwegezezaako okubeera ng'efaananira ddala. Ndowooza nga bw'ogiraba obulungi ennyo. Tewali gw'olabaawo atagenda kubaawo okuggyako okwongerako obwongezi kubaliko kuno. Ekyondezo kirabe bulungi. So okuyingira emitwalo gigenda kubeera ebiri. Emitwalo gigenda kubeera ebiri okuyingira. Mikwano gyaffe mujje. VIP emitwalo gigenda kubeera 10. Emmeeza ey'abantu 5 egenda kubeera ya mitwalo 5 ate emmeeza y'abantu 8 egenda kubeera ya miliyoni 1. Mikwano gyaffe mujje ennaku z'omwezi lumu tutandike omwezi mu ssanyu ne vibe ey'amaanyi nga tuli ne Awilo Longomba.